Eye jaulo. 13 January tusubire nti Diamond Platinum anayitibwa omuko waffe. Ani ayongera ke kya muko. Muko. Muko mwekusifu. Anayitibwa era ku lunaku olwo Diamond Platinum Spice Dangote. Mamu wada manja kuna. Spice Dangote. Dangote anawa. Ala ni mumujie kaka zindari. Okay, buli omu ayitiddwa ku mukolo ogwo. Buli omu muyite, abaana abasobodde okujja era mujja bbala babajja kujja. Bangai. Simanyi nga bwe ngambye nti buli omu muyite. Anasobola okujja nja kubanga nesiimye nga ze. Everyone is invited on the 13th of January. Yes.